amagezi ga Katonda gagaba obugagga. Olunyiriri terwogera bwogezi wabula ge mazima mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera. Amasomero ge tugendamu gatuwa obukugu, gatuwayo obukodyo, gatuwa skills. Amasomero ge tugendamu kye gatuwa tebakiyita wisdom. Era y'ensonga lwaki waliwo abaasoma bangi naye nga naawe bw'obeerako naye olunaku ne luziba okitegeera nti yasoma naye musiru. Wangi mu ssomero tebasomesa magezi, mu ssomero bakuteekamu obukodyo skills, bakuteekamu obubaka information. Mu ssomero ofunayo knowledge and skills. Naye kye bayita wisdom ekyo kirabo Katonda yekka yakigaba. Era Bayibuli etugamba mu lunyiriri lwe tugenda okusomako awo balukuteereko ku Salt TV, Yakobo essuula 1 olunyiriri olwokutaano, James chapter 1 verse 5. James chapter 1 verse 5 egamba nti waliwo mu mmwe omuntu aweebuuka mu magezi, asabenga Katonda atamma, atakayuuka era agawa bonna. If any one of you lacks wisdom, he should ask from God, who gives generously to all